All right, bampita SB4 oliku SB4 media. Gena ku YouTube searching SB4 media or subscribing or liking or sharing. Abe Dubai mwa complaining zenti ntumira nyo abe South Africa. Abe Dubai mbatumideko nyo abali Dubai waliyo ebifo ebyenjawulo Saudi waliyo Abu Dhabi munamuna batumideko nyo abali munsizeyo nawe kulenda ngoli mu Uganda ngoli eyo ebali wa Uganda ngo kalabya kutumideko yona yona jo sinzi dokubalanga otraba bamita SB4 tulinde omara ku camera nenga onako rwalero tuze okutanya oba okwogera ku nsonga z'omukwano ndine kafuru w'omukwano Right, tuyekoze bintu ndine kafuru w'omukwano ono ye kojja w'omukwano yatugambye nti ye musomesa w'omukwano tasobola kukaba nga Kenzo onako lwakulo twabaddeko okona ye wali mu kibuli kya Stabu Bwanatoro era yabadde n'omukyala we omulungi sorry yabadde n'omuyimbi we era n'omuyimbi we yagambye sisobola kukabya kojja kitonsa kubanga omusajja omulungi tebamukabya tusansokola kojja nango okubasanga SB4 obulamu bulungi alhamdulillah mukama akyakuumye ya bitambula bulungi kyenyinza okugamba okay ye mugenyi waffe gwe tuli naye kubamwita kojja kitonsa kojja kitonsa yaani kojja kitonsa ye amanya ganga amatuufu nze Morris William Kitonsa ngazaalibwa wa Kitonsa nzaalibwa kumpi nnyo n'ekibuga mailo 13 okuva mu kibuga kyaffe Kampala abawangaalira mu Uganda oluguudo lwa Masaka Road ekyalo bakiyita Maya Nanziga okay ndoza gwe omutegedde bulungi bamuzaala Maya Nanziga tetukola kubanga tugira nnyo ate abazadde balinda no tuzze ku nsonga za mukwano kaakati gwe anyumirwa omukwano sembera abulamu ku nsonga z'omukwano kalira kati gwe obanga tolina mutima mubi katolina mpisa mbi osobola okuyita munno ne tuwayamu ku nsonga z'omukwano mu myaka oyinza mulaba ng'omusajja omuto naye nga mukwano gwe yakuguka era nkuliridde ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwaggwa mwatulaba bulungi nnyo nayina amazaalibwa nali mpeza emyaka sebo anamu ebiri. Amazali bako gayogeza abantu obwamanno. Bwe kiba buli lwoba n'omukisa lwozaaliddwa luyozaayozebwa. Kisi ne zuma. Kisi tekyukiwa nnyo na budde. Kisi buzannyo bw'abantu abategeera omukwano. Buli lwoba ng'omanyi omukwano okola akazannyo agumanyi n'aba happy. Atagumanyi naga yii labanno naye ng'omanyi omukwano ogamba nti naalinaana nga bano kojja omanyi omukwano kituufu era watugambyeko nti gwe kafulu wa laavu of course ane kati SB4 tudde mu mazima bwe bukya ku makya ne bakugamba nti weetaaga teekebwateekebwa mu maka funa kojja nga teweekubidde onoonyaani ingereje nchali ama cha mbiara vebyo era yokera mazima ononyani kubanga butugenda mu university mulimu noga anti mbutufu oyo bwakwata ku course bweti okujja kongo ine ekizibu ojifuna muli teke naye nga toyina kizibu obera mu aba abagenze waggulu kojja kitonsa atandika dde okubanga ye kafulu wa laavu batumenyedde abantu nga bana wano mu Uganda naye erinnya lyo lyasoose nti gwe mulaavu gwe namba emu kojja kitonsa atandika atya okubeera kafulu wa laavu kino ekintu kyo nange nkyewuunya nakitandika ng'asaaga omanyi kiringa muyimbi oyinza omubuuza watandika otya okuba omuyimbi kati n'akugamba nti ku ssomero gye nnasomera nze nali mu school choir kati nange mu ssomero gye nnasomera nayina ebiti bibiri mwennagwa naliko head prefect nembeerako ku kakiiko akakwasisa empisa ku ssomero ne ntandikira okulaba nga bintu byenkola abantu babiwa obudde bwe nga nti leero ngenda kutuuza abantu okuba kansolinga nga ndaba nvaawo bakyusizza ne mmanya
kino ekintu nkisobola. Natandika nkyasoma, isome bali baliyita Happy Hours, liri side zaawo Nanziga, esaawa eno lyakyuka baliyita Happy Totas. Naye nga by then nze bwe nasomera bali baliyita Happy Hours Education Center, nenzija ekintu kino kyannondoola. That is my primary. Nenzija mu secondary ne mfuka ne child prefect ne chimvako ne mfuka wa discipline ku secondary. So ne mbanga ntula kachika ako nga siyenze naye nga ku kachika akalondebwa kwendi ndi muwabuzi. Okay, nga tuli nti tuli mu byalavu kojja nga to tulimba watandika okuloza Kongo ine emyaka emeka? Natandika okuloza ako na ine emyaka gyali 16 noloza nendoza ako nemmanya bwe baagala nemmanya bwe balya nemmanya bwe basima emyaka 16 anti omuganda ayina olugero olugamba nti akali baakendo okalibira kumukonda. Exactly. Okay, kati ndoza jetulaga otegeddeyo kati nagaye gwe kalira ita kumunno alabi ate sharinga video eno tuinde koja chitonsa kafulu wo mukwano kulwachi weta kafulu wo mukwano kubangu manyi kya mazima ngumanyi sinza kujja kusaba mu office buvuzi bwa tulera nga siji tulanga ko kunkata te ku kubana linji tudeko kunkata nga njimanyo jisuna nende tebe nganti njagala nkuvugire tulera yeyo kati nange tosa ku nganti lwachi weita omukugu wo mukwano of course ngumanyi. Okay, awonno watugenda okutandikira tulagala yonsonga 5 kulwachi baserebo baawukana wa kulwachi kale tuchitwale ku Eddie Kenzo ne Lehema oro ensonga 5 kulwachi Lehema yanoyibwa Eddie Kenzo nensonga 5 kulwachi Kenzo yakabye nga Lehema agenze birimu enjawulo ebintu ebyo amanyi wache tuyita amansonyi nsonyi neze tuyita ensonyi abulirwa bero omusajja omukyala nakulekawo nanonya omusajja omulala abakunafuyiza. Ekisooka waliwo olugero omugaluga nti akafu omukulu tekakola ki? Tekaluluma. Naye bw'olaba kafudde ng'olubuto oluguddeyo mu wansi omanya kafudde enjala kano. Nti Lehema singa yali afuna service delivery nungi eri ewa musuuza oba oli awo bwe yandivudde mu maka ga Kenzo yalisoose ne yeeyombekera n'abeera yekka olw'okusubwa bino ebintu byalese emabega. Naye omukyala bw'afuluma mu mwezi guno ewuwo n'afunirawo omusajja kitegeeza mu mubiri ayina byabadde amisinga. Service ennungi yeetya kujja. Abasinga obungi bamanyi nti kugolomola gayumba n'oteekamu firiji n'okola sente omukyala n'omuga nti nkuweereza akameeza ka 20 olunaku n'olowooza nti omukyala ali mumativu. Bino ebintu ayinza okuba yali abiri ewaabwe. Gwe bagambye chokesi bifo. Gwe bakugambye nti nno omukwano guwangala na sente. Abakazi b'ennaku zino banoonya ba sente. Singa ekyo yes kisoboka okunoonya owe sente. Naye singa omuntu ono owa wansi omuvuzi wa bodaboda omulimi w'oku kyalo teyandiwasizza. Tulaba amaka agalimu sente ng'abakyala bafuluma ne bagenda ne mugamba nti omusajja oyo awangadde n'omukazi. Ne webuuza lwaki bawangadde? Waliwo ekitundu ekirya ekinene ennyo mu bulamu bw'omuntu naddala mu mukwano ekisooka. Singa omukyala abeera ng'afuna laava emala yeerabira nti wakati wali ssente. Gw'obadde okimanyi nti omukyala ng'abadde atuuka ku ntikko n'ava ku kitanda kwe mubadde muli n'agwa wansi tabiwulira abiraba nkeera ng'awulira bulumi. Aliku SB4 tuine kojja kitonsa na nyini mukwano tutandise olo tutandise kati kojja ogambi omukyala ngatuuka ku ntikko ekitanda ne kimenyeka n'agwa ku ttaka tasobola kuwulira nti nvudde ku kitanda n'engwa
acho wira de bulumi nche nako bana wanonabadde cho musajja yamwanti twabadde tuli mu chikolwa ekitanda ne chikutoka no gwanti okakasa omukyalanga atuuka ku ntiko ye yabira nte wali sente za kameza nawo wola mbo bawowola ate buli mukyala by the way bino ebintu bya love binyuma buli muntu asana atuse ku mukyala ku ntiko ogenda tunnyonnyola mukyala mutandiko tya paka watu ebale nyoko webale nyo SB4 tuyina amasimu tuyina airtime tuyina data nayo manyi ku simu yaffe tubeerako ne tugamba omuntu timunange jangu ndabeko simanyi gendo ononye kenzo kuluno akabye kiryako kugundi SB4 ataddeyo lema yanjudde nene weerabira omukyala wo wawaka gobaddo kimanyi tinno omukyala wawaka nga munaabeera naye kusawa satu ezekiro otandiko muteekateeka kusawa satu ezokumacha nga teekateeka mukazi hey. Omuteekateeka otya mwole zango ye hey. Omukyala yenna ekikola omukwano bwongo si sente singo ezo yambadde nywamwe bino kyabinywera nnyo kubanga wano wo njagala abaana abalenzi n'abakyala bayige nti omusajja yenna ayitibwa omusajja SB4 si kwambala mpale. Teka teko omukyala wo. Muweleze ka message nga wakave waka. Muyina bu message bwe muwandiika nti wabula nkubuulire wanyamba lidda akagoye kwolwo mugambe. Nti 6 at 9. Keep time. Wanji kojja. Aka message akasooka. Wanji. Hey, gwe kakwate bwoti. Ti 6 at 9. Keep time. Oyo ye mukyala. Atandi so tekebwa. Nga ugo msaja guwereza. Guwereza. Omuchala akatunuleko. Asoka umuze wa nsesimu. Abadda anywa chaya ayocha. Atandi kwa buta muli anti chaya ayocha. Uchutegira. Utandi so muteekateeka. Utandi kwa lukolachi. Muteekateeka. Omuchala anga ya kafuna mesejeyo. Obwongo buli poti ingire bitundu bino wamanga. Amaso. Olususu. Namaguru gafuna message omukyala atandika okwetuma obulimu mungi obutabadde butuufu amagulu gaddeno gaddeeri atandika okufuna obulimu limu avaayo amaaso gatandika omumaga maga ebitateredde mu nnyumba uli SB4 kyekitateredde omwami angambye kino kyetanaddamu message okyegeera atandika omumagamaga olw'omubiri guyiwo Empewe muyitamu. Atandika okulaba nti waliwo ekitali kituufu ku bwongo bwe, ku mubiri gwe ne ku byakola. Luno oluziko luno oluyiwa mpewo yeremese tutafuna jacket naye amulemu. Eba si mpewo. Era abatawulira mpewo. Naye ye Katonda yakola ng'omukwano gutandikira ku bwongo. Buli omukyala lwakola sexi ng'alirira kitanti akuwa ensulo. Oba kye twandiyisa amazzi. Okimanyi teri mukyala mukalu. Waliwo bannabukalu abasiza n'entamu. Tebakulimba. Gwe twabangayo omusajja omukyala n'akugamba nti obambadde ki okimanyi nti oyo nakyawa boyo ex wange nenze saato bya ku buliri. Lwaki gwe tukikoze leero tolina na wakusula. SB4 ndaba. Omukyala nakugamba nti nze nkubuulira amazima SB4 ebbanga lyengabye nali sikimanyi nti nnina amazzi. Kye nakugambye ensala y'omutwe yekuwa ensanirira. Wagusaze bulungi n'akakulula kaakudde kawunzisa enviiri gye zidda. Tulina kojja kitonza tuli mu lesoni tuli mu kira tunaamala. Kaakati olwo tubadde tukyali wali eri. Olutuko oluyiye. Tanaddamu message. Olwo akwata ebintu byonna buli kimu akipanga nga bwe kiri. Obwongo butandika omulima nti omusajja akuba yutaani akomawo. Omukyala addamu message ambuuza. Tesha nakumuddamu nti okay. Oga nti nga sikutegedde. Nasirika. Olaba SB4 oyo ye musajja amanyi omukwano bwato bwatandika. Ompulira kati omukyala nga akwata essimu nga addamu ka message
Nagaanti damo nyinyo nyole chintu chino. So nge yo. Kati omami omutufu. Awawo time. Todamu. Todamu. Omutwane gumwe tololo wabada saga. Oba chichi. Na mubipi inga kuna mga. Baby, nchali bize. Mulo zingira sawa nga mukaga. Zingira mukaga. Kusawa muenda. Oba munana. Mumalia gebye misana. Omubuza chali de. Baby olide chi. Baby olide chi. Tona muda muchiri. Awagami andide bie nyanja. Cholide bie nyanja anti. Nti ofunye kadizati. Nti indie chinachi. Gendo oneka apple. Gendo none kananasi. Gendo none kalozimele kajuisa ako. Obaka stronera. Nywa ako. Oliena ako. Okitegeera kitegeeza ne bwaba alidde ekyennyanja ebyomugambi ezo decide z'omuwadde okulya ojja kuddanga system erilaxinze mbadde asala girlfriend wange no short togiraba bayinza okunzibako kuba ensonga zino gye zeeyongera olwo omulagiridde kubiri ebyokulya ne bwaba alidde ekyennyanja kwa tukimanye nti mukwano ekyennyanja kino kinenge gye kikosaamu abasajja naye omuwadde dessert sezo ezigoberedde ekyennyanja ogenda kusanga omubiri guli reluctant n'ezo desserts nga n'ekyennyanja tekikyaliwo kyalidde olwo tugenze paka saa nga 10 yaawo ziyingidde saawa 10 n'emu olwo omwami oddamu message nti nabadde nkugamba ti 6:09 keep time weetereze kyaladdamu alaluka abadde atudde ne banne ku mbalaza ayingira mu nnyumba Adamu atereza. Olwo ayinza n'okwata essimu. N'akubira ku kojja kitonsa. Nambuuza kojja nkoze ntya. Omusajja ampeereza ka message nti ero seebuzaabuza kiteekwa okubaawo. Naye kojja okimanyi nti ndi mukalu. Ngenedda. Omwami ogenda mulaba ssaawa mmeka. Nti ngenda mulaba ssaawa 3. Amugamba nti akali sooka ojjeko wano ndabe. Nze sikuwa ddagala lya mazzi. Wabula nkuwaayo kakofi. Nina kajani kenguza abakyala. Kalira kisinza mubiri. Homoni zine zibira active. Olwedde omusajja kanze. Omubiri gumulinze. Kati nze nkwongera mukali. Nekwongera okubeera. Homoni zine zongera okubeera active. Kati gwe n'otuuka wali. Omusajja kwatako katona ati. Wenna omubiri ne gukkakkana. Buli akatuli akali kugwe ne kafulumia entuuyo akafulumiza amazzi akafulumiza ki ne kayisa kye kiki kyenakugambye mu ntandikwa nti omukyala bw'omukanga mubiri gumera olutiko kati olutiko luno nga bwe tulina sorry nga bwe tulina obwoya bwaffe kuno nakyo tuyita follicles ku mubiri obutuli bw'omubiri bumaze okuggulira bwe bumala okuggulira nti kijja kwanguya nnyo omwami ono omukyala okutuuyana. Buli mukyala lwana atuuyana, buli katuli akaliwo kajja kutuuyana, kitegeeza otegedde nti ne Kampala mukadde agenda kutuuyana. Onfuna, kubanga omubiri gusangiddwa guggudde, follicles ziguggudde. Onfuna bulungi, kati awo omukyala mbuulira bw'atafulumye mazzi. Tujateekateeka, tuyingidde ssaawa ng'emu. Eyo tuli mu kuteekateeka awo wonna. Kati omwami bw'okomawo, mu tayimu eno gy'okomerawo. Ngogambye omukyala kulinda saawa 3 suula mu eddakiika 10. Yangu 3 n'eddakiika nga 10. Nga 15. Katanga ya yabivudde na kudda. Yanimbye. Kati gwe yamusabye ku makya. N'olowooza oba message teyagifunye. Kati yatandika okubuuza oliwa. Simanya ngo oli mu bwenzi. Tasala kukyogera. Olidde omuteeseteese dakuuza mukwano oliwa nga totuuka. Wange bayi saawa 3 ejja kuba waka. Kati omukyala naye atandise okwekunganyiza ddala akusibire tu ojjo olisumulule bulungi olwotuuse waka oluyingira omukyala atakwanirizangako akulindira ku mulyango yakulikayo taata w'abaana kulikayo mukwano ukitegeera kasubire tokooye nnyo nkuwe katunda ng'akuweera akatunda k'oku mmeeza bwamala okkuwa akatunda k'oku mmeeza eriyo akali mu kisenge konnakako weete wamuteeseteese ekimala buli mukyala yenna ayina empisa buli mukyala yenna ayina apetayiti buli mukyala yenna ayina amazzi naye kye tuyita handling yebulamu era amaka ga leema gafudde lwa nkwata
abasajja nakuzi zino muli baddakiika mukaaga agenze ekinene ennyo omukyala atandika okutaba mu ddakiika 18 watandikira okumanya nga wamaze dda nga n'otwo twakututte dda omala neweebaka ng'omukyala tannaba kulowooza nti akoze ku sekisi kati ku nsonga eyo olina kikola otya mutuukira wamu ku ntikko we wali wano obuzibu abakyala bwe tumala okugenda gye tulaze mu kisenge kyaffe owadde omwami Katunda agenzeeko mu kinaabira anaabye omuteeseteese tomuweerawo nakola otya lwakimba nkulinza bemubbire muwe tayimu tomuweerawo mugambe mwami munnange obwedda nkulinze ne tusooke tuwummulemu kati omukyala olw'okuba omwami azze ne focus yakwegatta ajja kumala mangu olina mulumya kuba kyeki buli ku mutwe oshegeera SB4 ndaba kyekimujjidde ku mutwe ngenda waka kyala namugambye dda nteekwa okulya ebintu aninze kati omukyala bw'ate okuyinza n'omulipootinga nti ndi mu nsonga zange ez'ekikyala ompulira muge munabo bakiki nfunye olusujjasujja mpulira sijja kunyumisiza sex obompeemu ennaku 2 mukwano ompulira kati omwami mindset ye ng'ekyuka kati bw'emala okukyuka n'olaba nga abivuddeko omukyala ng'okomawo ng'oddamu omukoleeza buto kati awo asobola okutwala ebbanga epanvu ajja apiikinga mpola sekisi atambula in a gradual process omukwano gulinga siga zungu oliteeka mumasannyalaze n'oteekako ebbinika ya kyayi n'erwawo okujja laawundi esooka bw'ogizzaamu laawundi eyokubirikwa liba lyakyamusedda ajja mangu tuliko SB4 Media tuyina kkojja kitonsa tukutunuira ensonga z'omukwano ono ye kafulu wamukwano kkiriza nti oli mukuyiga tumanyi tukwetera ebyokuyiga n'ebyokusoma kati tuli mukuyiga ate nga bw'osoma kkojja abakazi abangi bagamba tomusajja tampa time musajja wange tamanyi romansi romansi entuufu ebeereeti watandise dda omu romansi nga nga tomukutteeko kano ka message yes baabasajja bamanyi kuyisaayisa ngalo n'okwata mbubina n'oleeta sayidi eno n'onyiga ennywanto y'ebbeere n'okwata sayidi eno n'okkirira Kampala mukadde mulimu abaki ekyo kiri bayirawo ekyo mu sirabasi y'omukwano mwekiri tokkiriza kutuula mu ntebe gy'otanyizeeko bwe kkuba ekigwo anti kati nga wano nsooka kukwatawo wanywevu kati n'omwami bw'akwata gy'alaga ddembe lye okkwatayo kasi tobeera n'omukyala nga omwesiga lwakuba nnaku zino trust zagenda obeera ne mukyalo nga tomwesiga olina by'omulowooleza naye abakyala abaami tulina okwesigaŋŋana kino ekintu lwakuba nti abakyala tebakimanyi nti omwami asobola okukka Kampala mukadde n'ogobayo omugobe singa oba weeteeseteese bulungi abakyala twabagamba mube n'akabisi k'enjuki nga vaayo labayo gula akabisi kaak'enjuki ng'oli mukyala siiga ku nnywanto ze omanyi kiri omusajja waayo nk'ebbeere kwata bulungi nnyo ku bbeere siigako akabisi k'enjuki siigako wano ku lubuto leetako wano ku kkundi teeka ne Kampala mukadde kati omwami bw'anaanuuna ebbeere lino ajja kujja agoberera kano akawoomerera Kampala mukadde gwejja omugaa nti owaaye vaayo kko naye kisinga obukulu bano abaana basibe kwini b'ennaku zino tebaagala kuga mabeere era oba omuntu nagamba va ku bbeere lyange ojja ddisuula asireko kamulali baayiga amagezi ateekako otubisi otutonotono n'ojja n'ogoberera tuno olivaako mangu n'ojja ng'onuuna gw'omanyi lwaki ennaku zino eno mmota egende eri abakyala abafumbo bimuweza tukulanye omusajja
omukazi love tekula miaka jeji ino tulekawo omukwano gwina sigalanga muto bolaba ngo omukwano gwo gususse miaka 18 ne kugenda miaka 3 gwowedde tocha ina maka gwina sigalanga gwa miaka 18 omukwano omutuufu era mwe bawuza simanyi abagundi bakadde musajja mukadde nayita omusajja mukadde nayita mukyala we madam mami omukwano we gwino tambula teguyina kukaddiwa bana bola abantu amakaga nnemye abakaddiza omukwano okay kojja kunsonga ezo kunsonga yede Kampala okugayo ngo tadde yakabisa ninachali wanga yanga maya ina girlfriend we ngayagala nnyo kimukola naye mbunga girlfriend we yagenda mu nsiko kugaba ngaala bemunyumira nga yagenda mu nsiko njawulo kyeri kugenda mu nsiko n'obutagenda yo baidha wabakyala bangi nnyo batya okukyalira ensiko abamu babuzaabuziba nti omwami wange tabyagala nga yemulaba kwenda ensi n'omukwano ogukyukakyuka gw'olina kati bagangi tabyagala enkyaba ono yawukana n'ogwa ku kitonsa ngabyagala gwe weteeketeeke ng'omukyala bw'ateekeddwa okubeerawo kuba ekyo kitundu kimu ku bitundu by'omukyala by'ateekeddwa okuba nabyo omukyala omutuufu oteekwa okusika inchi ezisatu lwe lugalo lunola wakati lulamba kituyita cover plate ozipima ova munda ebweru ofulumya bbiri kwemu kitundu kisinziira tebiba biwanvu omukyalo oteekwa osika kye tuyita cover plate nti buli lw'osika obulungi ne bibanga bibikka byongera okukuuma akaloosa ako ng'omukyala omukyala eyasika n'omukyala ataasika baawukana mu ndya baawukana mu mpoomerwa baawukana mu mpooma kale ekibuzo wenkikusimbiranga kkojja omukyala nga yasika n'omukyala ataasika nga otadde bulungi akabisi kali k'otugambye osinga kuwoomerwa ki osinga kuwoomerwa omukyala eyasika weewaawo n'omukyala ataasika awoomerwa kati nno mulimu abakyala abamu abasika abalongo bano ne yeerabira okusika ekijanjaalo aliko SB4 tuli ku SB4 media tuline kojja kitonsa tusoma kati wetwogerera kabikuse akaba tikabikuse sembe za katebe likinga sharinga video ne mirundi 15 katusoka tunywemu tukamye wakozi ku kijanjalo sikatunywemu Atunzi tuno tuine ngeri je tuoma. Banange. Kati kojja. Njawulo ki eri wakati wo okabe kusika kina ki? Okusika tuina abalongo baffe naye era namwe ekyo mukimanyi nti omulongo tajja yekka. Kati nonze bulijjo mmanyi nti kusika butu bwe bijanjalo bye. Bali balongo. Ni kuliko omulongo tuita kasowole. Mululimi oluzungu kyetwandiise ndoza clitoris ekijanjaalo ekyo omukyala bw'okyalira obulungi ettale n'osika inchi ezi zaffe 3 teweerabira kukwata ku kijanjaalo kino lwakuba nti tetulinange gye tuyinza kibalaga naye nti omukyala ng'omanyi nti oli mukyala tuyina oba twandikibannyonnyodde tutya nti wagguluggulu wano yes kitwenti zezino ono nakato ono babirye kati kirundi kyaffe kiri kituula wano kiti nga kibinusewe kiri kiyamba ku bintu bino wammanga kikuyamba omukyala okufuna appetite kikuyamba okukoordinatinga ne gisport okukuwa amazzi nga bwe nnaakusuna wano ne nkusuna nnyolo nga kitonsata mumwa gwe gwogere naye ate n'amaaso gagendamu kuba amaziga gajja okitegeera kati wali buliro omusajja omulungi nga abadde amanyi okulya emmere buli lwakwata ku kijanjaalo kyaffe kino communication egenda ku gisport Gisport gwa ine simu ngeri ko Google. Teka mwe chigamu nti Gisport ni women. Wale una wali watalina simu ngati no luzungu tabatu tegera bulungi kwe gamba. Yandi badde ngenje. SB4 manyo oli musajja mufumba te manyi.
Uli musajja muganda. Kubanga omusajja omuganda yenna. Kyonfumbiza buno obudde. O kale oli mukwano. Nagwa ngutya. Eh. Tongera masono omusomo. Yogera amazima. Yogera masono omusomo. Aha. Enje. Tujja kubuza ako ku bantu mwenna abatulaba nga muli mikwano ja SB4. Munsanya mukatono. Oyinza okuba mukwano gwo. Mungeri yonna. Kwa bantu bane mikwano mingi. Na ye walo ni mkwano mukwano gwangu owenjawulo. Owensoso. Owechama. Owechama. Kati nge SB4 ina mukwano gwe siyo ne mu manyi. Ani. Okay, kati skoja. Tuja agenda. Tuli mumbera. Eyokuwa musajja. Emere jude. Waliwe nabagami enti abami bazanya rolo yabwe. Abakyala ne besulira yo gwa nagamba. Omukyala naga nti nze yamanyi ndaba waddakiika bbiri namumanyira. Kyokka ate bw'ayenda ebbali akozesa eddakiika aga. Nalo mukwano gwange kyamutuukako. Yabeere wakamala eddakiika ttaano. Buuza umalu. Bino ebintu bimutuuseeko nnyo. Yangamba mbu amanyi okujja no ku izoni. Naafuna ebitebe eyo. Naatuwala eddakiika asatu. Domu waitu esi yajja namugamba sebo. Banno bawogganira abali eri. Okitegeera. kati tukyagenda mu maaso SB4. Omukyalo maze bulungi okusika. Okoze bulungi nnyo. Kati abakyala beerabira ettama lino. Ttama. N'olubalaza. Okukola ettama. Olina okugaya mmira. Kati mpulaga abagaya mmira aba akola ttama. Nedda. Omukyala teyetaaga kugaaya mmira. Abakyala balina ettama lyabwe. Tobeerangako n'omukyala n'ayambala legging n'omusanga akukunadde bw'aba avudde waka. Bw'aba avudde wakaawo ng'olina ebintu byewekenga nti bayinza obba babitutte. N'omuleka mu mmotoka n'okuba oba agenze nabyo nga empale ajambadde n'emulaga bulungi nnyo nti mukyala. Ekiba kya butonde ekyo. N'omukyala era asobola okukikola. Kubanga nga bw'olaba oli munno bw'afaanana osobola ofaanana nga munno. Abakikola atya? Kati abakyala ekireetera kino okubeera nti nno amatama gabula. N'osanga omukyala ng'ayina ekitone naye nga tutonetone. Bana ab'amazzi agabuguma. Toyina kunaaba amazzi gabuguma. Amazzi agabuguma gayenjebula obukyala. Buli lw'ofuna ebbugumu eryo eriyitiridde ogenda okucyekanga nga omukyala ayenjebuka. Naga nti we nali nkyali myaka abiri nayina ettama lyange nga kweriri ne kati liyiise. Mazzi gabuguma. Gabuguma. Olina kunaaba gali aganyogoga. Exactly. Ky'ova abakugamba nti abakyala ne bw'oba onaabye ku mubiri amazzi agabuguma bw'otuuka okuyolongosa wansi kozesa amazzi aganyogoga. Amazzi gano aganyogoga gakuuma ebbugumu. Mushegera. Wasoma bulungi science. The higher you go, the cooler it becomes. Webale nnyo. Kati abakyala tukozese nnyo enkola eyo. Eyo tuzzo tunyogoga wansi tukuume ebbugumu. Bw'osanga ng'obudde bwa mpewo, omubiri gw'omuntu guba gukola ki? Gubuguma. Bw'osanga ng'obudde bwa musana, guba gwoki? Guba gunyogoga. So bwe kitobe kirina okubeera. Kozesa nnyo amazzi ago. Okuume what kye tuyita normal bacterias. Okuume kye tuyita normal bacterias nga ziri active. Zikuyambe okuuma ekifo kyaffe nga kikula. Naye bagamba abamu nti wanabisa amazzi aganyogoga akasuka sigalayo. Nedda. Ogenda okugenda okugambala mukadde oba okadde ekyennyanja. Era olaba SB4 pussi yaffe eyo tetugina amazzi gabuguma ne tugisteaminga. Oyo kye tuyita vaginal steaming. Vaginal steaming. Abakyala tukikole. Omusajja ajja kuba nga muli mu kazannyo ng'awuliranga ekereya ze ziwunya. Muli mu kazannyo awuliranga akasuka watermelon. Kubanga okola kye tuyita vaginal steaming. Basi. Gw'ogikola nga kojja gwe nga gwe oba ogenda kulagirira abantu engeri gye bagikolamu. Ebirungo mbirina. Ne waliwo omuntu atulaba essaawa eno ng'ali London, ali Dubai, ali Abu Dhabi, ali Qatar. Aliwa ninga tasobola kubinoga. Okitegeera? Songa singa mbambi mutekeddetekedde sorry aba asobola bifuna obulungi. No delivering. Of course nkola delivery. Okitaka ku level ndala. Nkola delivery service. Kujja. Yes, nakamala omwezi ogwo oguwedde
nkoze delivery nganya munsi ya India. Oje Uganda notika kunyonyi notwala. Exactly. Ne babifuna. Burungi nyo nenkwa instructions. Kati gwe munawe gwali eyo gwali ebulaya ali munsi yo nayo na joli nenga gwali eyo. Nga guno musomo gwe tuliko waletaze ebintu ebimu ebigendo kugasa kunsoka zino zetuogerako. Kojja uno akola delivery agenda kunyumiza akikola atya twazze kusoma kuyiga wamu nokuguka mu nsonga z'omukwano tulina koja kitonsa ha delivery ha kati omuntu ali eyo ye tusobola omuyamba bwe tutyo oba naawe ali wano ng'oluusi ebirungo ebimu tobimanyi era tusobola okukuyamba kubanga tusobola gwali ebula tusobola kukikukolera mu oil form noba ng'oli mukyala naye ng'olina ka oiroko ke kakikola katema ndokanga ne nkukyaza lumutu ba musawuna omukyala yalina ka oiroke ne bakabba kati yeja ku kaunta nawo naagira nnyo babye oiro wange ngenda kumujja babiki biki kati ne nebuze ne oiro wa bulijjo kati manya namugamba naye oiro jafuna omulala gori oiro tomumanyi yeye agamba mbo yamusiga wano wokka kati nadala babagenda mu sauna just okasiga ko busizi Kampala mukadde no yingira ekyo omusajja naberanga muli mukazanyo ngawuliranga ekereyazi awuliranga buswiti awuliranga chi abachala bete kateke sibifo eranze cho nze chovolaba abasajja bano kasira basi kaabwe katono naye sira naliteeka nnyo ku bakyala abakyala service delivery yaabwe omukyala yeteeseteese obulungi atambulira mu Land Cruiser atambulira mu Harrier avuga mu motoka za bay naye omukyala ateeseteese kimala buli kadde omusanga ku boda bagambire ddala omukyala yeteeseteese obulungi abiranga Grace Khan njogedde byaki wandigambye nti abayimbi abeeteekateeka obulungi babeeranga Grace Khan by the way kino ekintu olwakuba omufuusingo kyogerako naye twali tuli mu nsonga za mukwano yes sijagaana kwogera ku Grace Khan ng'omuyimbi nga mukwano gwange sisobola muyimbi mulungi namwe mukimanya ayina talenti ate bino ebintu byensomesa eby'omukwano okuyimba mwe kutandikira ata imba bwimba bwa mukwano ekizakitire twamulabye okugula nga imanja akufaana ye nogena nomufuwa sente mpitirivu ebintu kati n'abadde ayina essuubi erikyawa omusajja we bwawulira akayimba ako ng'aga nti kanfe naye olaba meseji zetwetaaga mu nnyimba oluwulira ekyo agakanfe naye kati aba akyawulira nja kufa naye newajjawo ka daalingi tekyosaba kyenja okkuwa daaling kati babanga kyosaba kye bakuwa ng'oli musajja mulamu bulungi onoonyaki gwe mukwano kati kojja kyesaba gwe kyomusaba naye kyakuwa exactly mu mukwano kyosaba kye bakuwa bolaba ng'osabye muli mukwano abasajja bamanyi okulaajana n'omugamba mukwano mpa ku tuzzi nolaba ng'omukyala akuwadde birala kitegeeza delivery service nfu wakye tuyita normal safety precaution in love language in love okitegeera nga koodi zammwe omanyi lwaki abayimbi b'edda oba kale n'abakati bakwanti naku zino promotion zintono ne manager bamanyija tebamanyi mirimu gyabwe abasinga obungi badameja kati osanga manager ate sokuba manager naye ngera damage naye ng'akola services entuufu omuyimbi yabanga ne DJ we kituufu waliwo time w'otuuka ng'omukyala ng'omuyimbi ali ku stage bw'ayogera ekigambo kino DJ amanyi peesa ery'okunyiga weebale nnyo weebale nnyo kati n'omukwano bwe guli oyina okuba ne patanawo nga muyina kye muyita sexual language timukyala wange omwami wange bw'agamba nti omukyala oddamu otya oli muzannyi wa pool singa opponent wakuba omupiira nga wabadde ogumukwese ne gunywa mu kituli okola otya okona ku mmeeza papa
Oli muzanyi wa polo wa mulungi. Na abakyala bwe kiri. SB fobi n'ebintu obimanyi nnyo. Ne mukwano bwe kiri. Singa omwami abako wakonye ne wakunyumira ng'oli mukyala. Ojja kuyisa emikono omukone ko wagwe nti awo. Nywerera okkaawo mukwano nywerera okkaawo. Tuzo kati kye tuyita langule jiniravu. Communication. Tyo omwami wange bwe yesikana ddako waggulu. Nzo omukyala nkola ki? Nino nyenye ekiwato nga nsitula nziza waggulu. Communication. Nti bwannyigiriza nga kka wansi nze ng'omukyala nkola ki? Ti abadde asimbye amagulu gonna nga wanika. Communication. Communication. Kye tuyita normal safety precaution in love. Sign language. Tyo omwami wange bw'asimba okugulu okumu. Nze nkola ntya nti nze nyigako ko oludda lwa kabina olumu n'ensitula omugulu ogumu ate ne mukwata emikono waggulu. Onfuna bulungi? Kojo oli mufumbo? Exactly. Ndi musajja mufumbo. Ndi musajja mufumbo. Ndi mukwano. Kana ki? Nkugeya bino ebintu kasita oba ng'omanyi omukwano. Tewali olutalo lujja kusibuka makaago. Ng'omusajja otuukiriza kye tuyita service delivery eri mukyalawo. Abakyala bayomba lw'amazzi ku mugongo tegakyafuluma. Gabaluma. Gabaluma. Wano onookwata mu nyigaawo. Omukyala eyatuuse ku ntikko n'eruba lwa weekend ku mizigo akeera ati. Okyegeera? Oyo n'omanya nti yatuuse ku ntikko. Tyoba tweraga katwerage buli kimu n'essaala zakyo. Okyegeera? Oyo yamaze ekiro. Sanga atamaze kiro. Sanga atamaze kiro. Tinja kuno balumu mwami wange. Yakusiba mwe byange ngende. Tuli ku SB4 Media tuli ne kojja kitonsa tuyisa mu tochi mu nsonga z'omukwano yekafulu. Njabanga munjiza nga tunyumya nyumya mu nsonga za love. Endo egera banga topic nga bulirwa mukaga. Tufundubumya ka video kano nga tusomesa ku nsonga z'omukwano n'ogozi kukugemu atera ozitegere. Kojja wanji. Katuna tero kuumba wumba. Akwagadda akusanga wanzo nyizo bamanyiyo nenga aliyo takumanyi. Tamanyi jo osangi bamanyirinya. Kojja kitonsa. Nga bwe mumanyi nti ndi mukugu mu nsonga za mukwano. Abantu ayinza okera ku makyanaga nti bano omusajja oyo ayagala nnyo n'atijjisa. Oluusi temunenya. Kiba guba guli guba muzimu. Nga mukwano gwo gwakwata nga mutuufu oyo gwayagala olina okumwagalira ddala. Olw'okuba ky'osobola. Kiri ng'omusomesa nga omusajja oyo atukeeza mu kiraasi. Guba muzimu ng'omusajja ayagala okusomesa. Nsangibwa Mmengo. Opposite Mutesa One Royal University. Manyi akasimu kanga basinga obungi mukalina atera SB fajja kaba wawo wansi. Yeetaaga nkubira ku nsonga za mukwano. Kojja amaka gange gagenda, amaka gange gasaanawo era nga situnnasiibula. Kano akalowoozo njagala nkawe sayidi zombi. Abakyala funa gye tuyita full package. Full package yetya. Full package ye content chechikapu ekijjudde content alimu a making omukyalo okubeera omukyalo. Mulimu ekijanjalo, mulimu enje, mulimu amazzi, mulimu abalongo, mulimu tight, mulimu appetite, mulimu okwoza ko mu nseke abakyala tebakyayoza mu nseke n'omusanga afunye cramps. N'omusanga ng'ayina PID. Naga nti PID kitegeeza pelvic inflammatory disease. Nti buli lw'ofuna ekizibu ekyo kya PID kijja kuleetera bacteria gye tuyita Trichomonas vaginalis bacteria okukula. Bw'emala okukula kijja kumeekinga omukyala nga buli wiiki ofuna infectioni. Bwono omala okuba ng'ofuna infection kijja kuleetera omukyala okufa nomobacterias. Nomobacterias bwe zinaamala okufa kijja kugobawo sweetness yo. Tokyali sweet. Ate ekyandiku making okubeera sweet. Yadduka. Naga nekyo kikazi nakyo tekitegeerekeka. Gwe okimanyi nti eri ku nsi mu nsi atawooma. Obwo bwe bubeera obuzibu. Nga bw'olaba Katonda bwe yatunda omuti gwa ffene. Tomanya gye gwava. N'osala ka ffene ne kakuwoomera n'omukyala bw'ali.
Bwa ino kuwa. Neba muzala muzazi. Na akula. Aino kuoma. Na yao miatia. Nga weta angidevi intu evyo. Gwochimanyi intiteri musajja mu Uganda. Ata ina manjigachi sajja. Jebalinga bota imirida. Abo beba tono. Ngata imirida. Beba tono. Era research gwe nakola w'omwaka guno. Sinakola omwaka ogujja nja kukola ndabewe kituuse. Research gwe nakola w'omwaka guno. Abasajja bali babiri ku kikumi. Ekyenda mu omunaana balina amaanyi g'ekisajja. Ababiri tebalina. Ababiri tebalina. Kati oyo alimu abo ababiri abatalina. Kati ekizibu we kiri kyonna abana Uganda kye balina kiri eki. Kuwangaala mu kisaawe na kusobola kuddamu. Simanyi gachi sajago. Kani kujia kasemba yo. Nina mikono jange ebidi. Jona miwala. Omu ya laida na gandhi. Zijeta duka ngakoku ntiko tamanya wibida. Nenga afumbi doba sajaba wira habana. Omu lala yae nechizibuchimu. Yaba ya kaingile chisawe wati. Muda chikatonu yaba iramaze. Omuchara. Laida na gamila wunti nse. Toda mkunku ataku muda chikeza. Kwa msajaba wacha njina wacha njinzi. Buzi buchogo. Kati SB4 tuina ebika. Bia bachala oba ebika byobuchala nkaga mu bisatu fe wano mu Uganda oba mu Afrika tuina ke ebika ebirire ya biri bisatu kati buli muchala ayine ekikachi kye bino bakugaranti na bachala bonna kapa zaabwe zezimu agundi pusi efanagana ne yagundi bakulimba zaawukana zaawukana waliwo muchala ayina gisporting eri kungulu elimu inchi ezitano. Gisport yeyo. Ntibuli omwami lwa atuka mangu ku gisport yeno nga muli mukazanyo. N'omukyala atuka mangu ku ntiko. Kati oyo kyovola banga yage amala mangu. Waliwa ina gisport. Ngerimu inchi ezimukaga n'ekitundu. Munda. Munda. Kati ata abami bennaku zino. Saizi ya kendero lwa masturbation. Kama yofuna ziri ziri. Nga muzindalo guno. Aha. Aha. Ngo ina kulwana nnyo omukyala n'omukyusa kyusa style ez'enjawulo. N'olyoka ofuna gisport yeyo n'alyoka atuuka ku ntiko. Y'enjawulo y'omukyala amala amangu n'alwawo. Tegala sola gisembeza sembeza ako. Exactly gyeriri. Ne bawumalo bazigiro. Gyeriri. Era omukyala bulaba ng'olwawo okutuuka ku ntiko. Ekyo ky'ekizibu kiba kya gisport teri akuloga. Osanga olinga gantu banze bandoga situka nko ku ntiko ng'ate omusajja wange atwala eddakiika 15 ku 2. Se umaru ya nega ili lako mbongende ntuse mchala we kuntri kunenga mamma lwenze toncha ilo kwa Anoja tukangatisa ama ya nega ili lako ntia Umaru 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 aine chizibu chiri chiti Nti agwamba na abubu lenzi abala venyo pornografi Buli wagenda ku YouTube anonyezo porn buli lw'olaba pornografi ezo kikendeeza testosterone hormone level z'omusajja. Kati testosterone hormone level bwe zikendeera kireetera omusajja obutalowooza nnyo ku sex mutaka wa fono n'abivaako ne yeeveera. Kati osanga omusajja nga mu buvubuka yali awera. Nga kati saawa eno myaka 24 myaka 25 olw'okulaba poni akugamba nti kanaswi ngira abakyala bava gomanyirwa kya abakyala tebakyanyenya kiwato tokimanyi buli lwanyenya ati ekiwato nga kabuukayo bampita SB4 oliko SB4 media subscribe like nga sharinga koja kitonsago tubadde nayo na kulwalero tusomye tuyize bena yena byawulidde bigambo bye asomesa atera ayigiriza mtulinde Saturday ja tujja kubanga tukutusa ko lesson endala kuno tubadde tutunuya kusadiza abakazi otekateka atya omukyala okutuwa kuntiko. Tuja kuda, tudena leso ni chiko ja. Ahuwe njini wetu komie. Pongira yo. Genda kuba nga story. Nga seri. Season 1 wewede. Ahuwe njini tugendo tandikira. Abasichala, tebachanye nyachiwato, uwansonga. Abasajja obuntu butono. Bwageza akati okunyenya nga kawandukayo, nga kadde bali. Esimu ya koja kitonsa, eri 0759. Emu. 00 2 0 0 0 7 5 9 100 200
kubira kojja kitonsa ku nsonga za mukwano amaka gagenda amanyi gakendedde nzo bwagazi bwabula simanyisi kyayina national water bichi bichi infection zinnuma obukugu bwangawo webuli edduwa lukuya sibigaba kojja ngawo mulo yanega yodo kumazisa mukazi we gwosolo kumazisa omukazi hani tugeze mukazi nakuranga kojja nange simana nakozi jo mazise bwoba oli mufumbo mujja babiri n'omwami nemba kansolinga nemba wa techniques naye eranze omukyalo owange ekimukuumidde kati emyaka 15 nga ndi mufumbo mukyala tanobangako temumulabangako nti ate ki ekimukuumidde wakantiko ntiko n'omuyimana kuzina omusanyufu nnyo buli why does he it's a grassy canins gwa managing musanyufu nnyo naye tukukuntiko nga bwe nakugambye nti mulimu ebintu ebimu ebyetaaga okuwa time kati ekyo mu bibuuzo byombuuzizza kiri mu bye tugenda otandikira ku nsooke mubuuze ansa sigirina kati okay sigala ko nze SB4 sharinga video eno emirundi 15 nenga bana wenda gwade emitala jaba ya mawanga kajo trabira nkutumide ko nyo abesa South Africa abe Dubai abo Dhabi kata waliwo abali Egypt namwe batumide ko nyo mbagala nyo mikwano jange ange musharinga video eno tuberenga te nafe tutuka wetwagala tubere koze ne wala ku camera nze SB4 muzukuru wakabajja mbere bulungi mweraba.